us. Fee actus wako. Muzadde munange, unonya somero dunji, ngali somesa bulungi atenga ne fees zisoboka. Katino kankwanjulire Njovu Junior School, inasana wamala. Somero gaziddala, ekiyamba omwana wo okutumbula ekitone kye, wamu n'okubayigiriza ebyobulimi. Tumanizanyo na tewa nuku Delta TV, mshoji maita Asfe. Ama nyagange zi hajape mchibi nkaga, ilanga buli joji neba nange, ilanga kusama na bupe yanjule. Ama nyanze omumbe jana kalima Helen. Ama nyanze kayo Mark Davis, oja mtoko. Njanga lukujo kiza kaswa home baking flour, ngane kore wa manafa wa Ntaki Group of Companies. Ntaki Group of Companies, mwibamuwe wakura nungu katibwa Ntaki Bread. Bada yukujo kiza. Kaswa home baking flour mwabagalo kubaking abagalo kula mandazi abagalo kuli chini chuna abantu bali wamboka batake group of companies ate mwabagala cakes confectioners nebi tuya na keki zembaga ezemikolo jona birthday parties gena wali take shop wona obagala kijagala cake twagala kuyoza yoza banafa bwaguzi abawanguzi abawangu the school fees in promotion ya fiji tupade na yo na bachapa General Enterprises Prestige Margarine wamune Delta TV abantu asasude school fees Netuwa hivyo vyo kutuwa kusomero buli mwiza afunye Prestige Margarine, nala instant noodles, kasuku, netili cooking fat, rinsing cooking oil, Lanzo bathing soap, toast detergent, jam, washing soap, tipi za Neptune, kappa glycerin, netibiliti cha solio. Gwata wangude kumrundi kuno, tukubiliza, okozo sa hivyo vya fevyo, na wala wa Delta TV ya tetami, deto manya, wizo kwanga gwe ogendo kuangula. Awazade nabamu somero habana mbao hivyo vya Prestige, basura kumera balamu, Ebintu ya fayo kufuna msupermarket na maduka kono kwa tole buwanga. Oba janguari mchikubo, Grafiki Building Shop number 3. Jani kofu sila pumukuju kiza. Diagari okeli wanye fuba mbakulu na mato, sila puya kunywa. Ate kuruwa miti ejafe, jechi nansi wa nijina kabara. Kubesimu notu msambu notu satu msambu nana nya, bili mukaga emu. Mkwa jula light schools vulenga. Kwa lomwana light schools vulenga, ufune njauru. Abana tuko makuba somesa bino bya magezi byoka baba academic so ego mwagala nedda abana tuwa somesa masomo gonna bayiga catering bafumba keki plumbing okola amazzi nursery teaching fashion and design carpentry and joinery bayiga electrical engineering motor vehicle engineering esimu ya fe joba kuli noti msavu msavu bili nyai munya na na zero mwinda natema nafaba Beaver Organic natural health products bakugo mkuja jemso mtondo muli emiti emele nebibala Bali wali ku Beaver Organic House Mengo, maso gama sengele, kuhamu Mukasa Road. Degi inda yu. Bili yu zanti nino vubuto. Degi inda yu. Ujia kutele ila. Noti msambu tano bili, mkaga zero bili, nya bili msambu. Yesi mjomo kwa Beaver Organic. Bano wanjavu estates nansa na baga mantononya ploti, oyagala kutunda ploti, osoveduwa. Genda ku Nansa na Business Center. Baina ploti za wenteke teke bulungi, atenga, bakiza chibanja mpola. Olumala yebo otinge, chapa mungalu. Baina na Njovu Junior School, banange, kwe wandisa kwa atandise, tuwalo mwana mu Njovu Junior School. Batu mbule bitone vya abana, atenga, sale vya we, biso boke dadadadadadada. Baku kamandio, kumanye visinga, wabasange kunoti, musamvu, noti nya, nyabiri, nyamwenda, Munana mwenda. Ate eno program awakula enume biri. Biri abiri kumi biri abiri munya. Gunono, zinono ze mpakazo ulimi Oluganda. Gwobo ya galokuwa tabamu mpakazi no. Jangu kumuganzi Raza. Kumwariro guo kusatu kudelta TV. Sasoe mtuwa lisatu joka. Uyingire mpakazi no ze tabemu. Amuanguzi ajakufuna ebida. Wobi yako asako emikono ebiri. Mpakazi no zitekekewa Delta TV. Tuwa abulijo toge la kusongezo mkwaru na maka. Nokugu wanga na magezi. Abana badai kusoma nolo nsongeyo, mzade kulitumuwe filizo mwana deya some. Na au mwana tuyambe na yobo dayo soma, atuwa ime kudambila. La kwangu mzade na kuzinotupa kikana nyo kufuna fiziza mwana. Mcharo nukatuwa mwana mwana kukwendo kutambu. Liangamuli jo, usomu wakuta kuatakana na filmu ndohoza. Noli wa demo kwele zendohoza yo, ku WhatsApp number ya ita wansiku screen. Tokuwa, wanga nebono okumwa jate tuja jikuata, wanga yate ya WhatsApp, embela zo tuja kwa tuzitegedezo na. Nenga tuweba za batu lava, na batu wagira. Nabagala Delta TV. Tukubiliza abantu abagala okulangira amaguzi byamwe bilete tubirange mutumbe. The business would ba abantu maso buli muntu n'akitegeera. I know mchala nanyonga ku Nanyonga Enterprises Textiles. Weba nyoko yokumira ku Asfe. Omulama gwaffe ogwa leero. Nzize abachala basinga kizibu kino badde bakiina. Abachala bagenda ne bakola nga mutufu bayina okukola. Toina chakula, wetaga okukola, wetaga sente zibewo mu maka. Noleko omwami mu maka, bananga. Bakyala bagamba nti okukola bakuveeko olw'okubanga beera lihidenti abami bajja kwana abakozi. Omukyala yagenda okukola, akola mu NGO, yagenda okukola n'amala emyezi esatu nga ddala emirimu gimu wetaagisa. Yagenda okudda omukozi nga yeddiza omwami. N'agamba yisi kitegeera, n'asooka yengulamuko wiiki bbiri yagenda okulya nga balanga mbaga. Bannange. Naye abaami, ekyo mukyogerako ki? Kubanga. Abaami tetulina musango gwonna gwe twakola.
abachala mulimiddu okwagala abaami ekisinza okuleeta obwizi obwo nabonna mu bintu bino ebyomukwano ebyobufumbo ebikoze ekyo okanye nti omukyala yali akolamu endigi oyo omukyala ayinza okuba yasanga omwami oyo ng'ayina mwakaseene agenda afuna omulimu ogwo bino ebyokwagala omwami we naakola ki n'abijjawo natandika okubeera ku kiri nti nina omulimu gwange nfuna sente bweziti nkola mu kitongole bwekiti kyamaanyi kinsasula bwekiti naye erabira nti nno ekyamuleeta kwali kufumbira musajja ono teyali NGO yajja kwagala mwami we bazaale abaana ebyesente byalize luvannyuma nnyo nga bikola ki kati omwami ono ayinza okuba akozesa chance eno ng'alaba omukozi ono engeri gy'amubudaabudamu okola ki mwembwe musanyusa omukyala akuyiseeko yeewungula olw'okuba nti ali ku laputoopu anyuza simayo biki biki ninawo aka byakoze bitya omukozi aza akuleetedde ekyayi afukamidde anko kulikayo amo akubuuzizaako naye ng'omukyala gwazaalamu abaana yakakuyitako emirundi ng'eki ku dining w'otudde oba wonawona w'otudde ekkatebe naye ng'ate ono omukozi gwe yaleeta akulabira okusinga ki okusinga nannyini maka kati oba omusuubira nti omwami agenda kukola ki eteza ajja pinga omukwano gw'oli mpola atandika omulabamu ebintu mukyala we byatakola ki ekirungi ogambye nti ayinza okuba so tokimanyi naye kakati abaami basinga b'ennaku zino era tusiba tukutya n'abaana ab'obulenzi nti funa omukyala ng'akola akuyambeko kyeki tulendinga ennaku zino funa omukyala ng'akola tajja kukumenya bino twabiraba ne mu lockdown nti omukyala yalinga akola anti kati this is the reality kankubuulire maka kuba nkimanyi naawe toyagala mukazi atakola okitegeera era n'omukyala we omwenyumirizaamu olw'okubanga akola kakati nze kyembuuza anti wuliriza soka olinde gw'omaze okwogera kyembuuza kati omukyala ave ku kukola olw'okuba alina okuweereza omwami nze gamba bwei omanyi ekisooka abakyala beerabira nti naaba abakozi baabo bantu nga abakozi abo bagenda okujja mubaffe nno okukola ennaku zina te babatendeka genda okole mwana wange naawe oli mukazi era omukazi gw'osangayo mukazi nga ggwe kikyalina gwe totalina amaka go nawe osobola okgeddiza wagati maama nti anti tubuuka geeti ziriko wumbwa kaali ng'otubuulira ekyekiwempe so omukozi oyo ajja naye embeera bwe yatuuka abantu besitejinga bajja nabyo mu mind zaaliyalitageted kaakati ate agenda okujja naawe omukyala ate omuwa sayizi otega olw'ebiri anko byayogedde omuwa sayizi n'ayitawo naye ng'ate kyo bwe tuba twogeddeko nga ebyaddala abasajja okwagala omukozi kyekintu ekisembu ekibi obaoliisa obutemwawaka obusembayo muganda wange byonna bikole nekyoyoko natoyagala nga omukozi oba oleese mukyalawo ng'omugjaeyo waggulu n'omuteeka ku leve eyo mwami wokyebi ekyo kibi nnyo buli omu akimanyi mutima gwe ebaayo omwami agaanagaa nti munaye mukyala wange ono mbadde naye njakuumira byonna byenkoze eki onayogedde ku myezi esatu kati oli emyezi gy'abadde enaawe oba mukaago oba ki alaba tewali kitambula ng'omukyala nanyini ki kati bw'atuula awo akubamu akafaananyi agala nti anedda kati ate kamera zajja mu mayumba zaakola biki olwera agenza australia nti ngo zaabatutte mwami wange sikulaba waka kati agala nti akantule wano okumpimpi ntegere ku kisaalu wano okumpimpi kyo tekyalibadde si kirungi wadde omwami okwagala omukozi yalibadde agenda bwe naakola ki kakati oluusi amateeka abakyala ge bateeka ku basajja nga balina ssente gasukkirira obungi omunaatuka neyeta mwanaga kati ngenda kukola ntya n'agamba okulya ekukuya neyiba kandi eno gye baatutereese yomukolo gyebakolakimaka leka kuwabya abantu bonaye bwe tubeera ku mpewo kuno maka bwe tujja kuno ku mpewo tubuulirira bantu tutereeza maka tetwonanaye nti anoonya ne lutukozi kakati nammwe kyenagambye nenoonya lutukozibeeraga nti nawe n'omuwaga omukozi ono awaka omuleeta kukola mirimu ki soketegeragane abakyala ekyo nakyo kyabalema abantu bano kyabaja nabakozi abantu bano abatuyamba waka omuleeta kukola mulimu ki omuleeta kukola mulimu ki era omukomyawa otegede abakyala benyini abantu bano mumbesembereza nemubatusa nawa nemubawagakubanga kuddira muzigo n'ogulirany omulimukakati oyingire kale oli mu bintu byo ogenze naye before that anko alina ekintu kyeyaleese nti
awakawanu wabaddewo ebintu ebizibu ashala mwina mtu kati mwina atakati mwina age je mtu ukako baba natogambo ako toyagala msajja kugambako toyagala msajja kukwatako toyagala msajja buli chimto yagala chokanga yo muzigoroza okuze mbo ebintu walo obulamu obwita kyagenda ate yo msajja emyaka je jejo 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 nako kwatagamba ntinaga wuno wali atu eliso ye ni chali joti Naye onaga watuse oyagala osembeza omukozi oligo mwali tokubanyambako muwigapu. Yali badde akomeri. Naye asembedde wano alesa akatunda. Emere yagiteekawo. Ya yalobulili. Ya yalobulili. Ya yoze koji. Ya yoze andawea. Ya yoze obupale. Echo chawa. Yali tetawo. Fine abachala nange mbanenyamuko. Naye kubanga omuche abachala batino wetusuka. Mulimu abamu abatuka n'omukozi n'amuyita baba n'agamba abana mu muyite baba abamuyite aunty. You draw these people so so close to the family. I want to enjoy. Na kangu mimi ne. Tumali na sonywa historia hili. Tumali na faba kuzi betuwa kuzwa. Abaji be abatu kuzwa waka. Ninge tumali chama mama. Ngatumali chama ababa. Yeah. Ngatumali tuke yenu. Ne mama never abdicated her responsibilities as a mother in the home. Right. And as a wife. I know. And that's because you brought go hita baba. Woba amweke nyangadera yajjakola gwa yogede ntabamba jjakwe staging kati oli eze kwa agenda yakwe staging afuna musajja ato musembeza eh omwane ne biti babyo na naye abantu kiriza butukiza chintu cha alinda ko kati ate ne kila chenja ko bagamba abame bafe bano nti fine ogambe omchala tali wo obata kuwa debu mulimu okwewe ulomwa mchibita yayogede nti okwagala omukozi kale siganye mukemebwa genda kebweru funa omchala malafu oyensongeyo naye omukozi obanga gwa abonereza omuchalo ono ochitegeera fe abazadde gwe muzadde omusajja gwe example y'omwana omulenzi gw'ozadde kati okedde ku macha olwokuba mama ali busy for whatever reasons omukozi omusembeza omuwasiza yingidde mu kisenge kyoga noono omwana omulenzi ky'omulaga nti bwe kirina okubeera omwana omulenzi aliawo kudunda naka ebyakola buli kisenge Tayana examples abana bano baba bafebe balabirako kama modozi baabwe ebyo satujyogeddeko abana bayinza kuba bali ku somero nga bali mu nyumba aba Oli ya mugulu ya omwana mulenza anategele dimizeleza tujako. Ante msaje yamba na wasomukozi olide. Ensonga yenyini ni because nayo. Nsonywa nsonywa. Because wa omuchale ya muwa gap. Ah ah. Uchidi. Nisha chinjagala bonsonyo nisha chinjagala baga amanti. Tamutufula deliberate nti buli musajja ayagala omukozi amagala okwo musajja omukazi tamuwa de gap. Tuina abami betula bango omukazi wali naye na nakola chi na nagenda nga a sneaking nagenda nakola chi nayagala omukozi mulimu abasajja balina just emitima gino nga jyo tegisobola kwekuuma okitegeera mu bulamu buno buli muntu ayisana abeere ne self control kitegeeza ne office messenger gw'olina ku office olwokuba ajja kuba so close naawe ogenda mwagala okitegeera kitegeeza nekibanesha nekito kya neighbor tewa bisanzo kuza 18 kitibwa bwe kiti kasa kikwesembeza ogenda kyagala abami muigo kwa ne self control Hey, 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 bona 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 basingo obunji bona bona ensobi ziva ku bantu ba ere bekwasa leda sizende ni siku ekwasa likanze kuulile omusajja ina jafa yenkana maba tuita ba baby olira omusajja ina jafa yenkana boli bango omufa ku nga musajja wo kiba kizibu nnyo okusembeza osigalo na ganti agenda kola ki era babagala bona bona abagondereza gwe kula ganti ono guwaleta eh ono guwaleta kusiga byo nabine byokola ki ebyo kumpa bila bina bina badaku singa tikanga teko na ki Mkulagida na nachaba daa sulo kola chii. Nebu lodo wangu umuto yomufako umulabidida. Ngu mwami mbote la kuzadi. Ono watu muna kuzari. Takina kufuna mzogo. Aja kende buru wakulevi biyako nungo wakini kata kuzee chii. Na kate mkuzi wama. Mkuzi wama nemi nina kuzee. Mbate muna zaru mkuzi mulita wachi. Ii mulita wachi. Mulita wachi. Mubila babi. Ii. Mkuzi takura siva waka. Ii. Mkuzi mulita wachi. Yene wa mbababili. Katu waluwe mintenda kuzina utubira. Omanyawa saja nafe tutukemu. Okumala okulya walino yoze suwani tuina tuva akungaru. I know. Tuva akungaru. Okwekwatira kapanti kono okoza tuina chova. Ii, no mchala kwenjini. Tuina chova.
Oluwe bintu yetu nukura naku mwurembe guru ntangula na bintu. Mwuri babili ya waka. Muna afumbe mele. Choko ya gana afumbe mele. Ata kutoje ya terijewe muna lila. Ata vijewo. Ata yoze. Ata atodele kawa mkulize. Kakati ye. Oni ina chechi. Owa. Na ye omudu. Muna muyambako. Akusanyi ngolibote. Agante wae na hivi nukambi angu ye. Taimwe kozechi. Taimwe wedeyo. Music hivu wafuge ya chilo. Omukoza amuli na mulu unji. Sina chini na mazina gemuzina. Na aga uliriza. Dada chichicho wafugeza kwa kuleza. I know. Muna temweta aga mukozi. Muna temweta aga mukozi. Nenu waka janya sina aga kwa tamungo ye. Sina goza. Kari yes if you really need omukozi. Leto omukoza yo zengo wa maloko zengo ya agende. Chintu changu nyo. Not because not all, not all maids are living. Yes. Kwa lawa tani wa living maids. Ajena akura na agena. Ate, chenja kala ukugwela kweche chaba antwa baka iba kifuna. Mwale kilo kwete kamo ye mbede yuku na fuwa sawa yuna. Umutu waliku sima kochi. Muno ya kakufuna uwa mvude ku university wachi. Ndinja kila mtu ananyamba kukusani kujuleza huye. Oronkutende kufumbe kutende. Kutende kukula vikabulunji ndi kukuna kukula wakukula chi. Mewe nao senge pali ya inga odijini waje kunyizo vutufu ndani nanti. Ndi kutufu sidivi yona wakunye mpali wa nangi. Omukwano kuli kugenda kukula ampola. Bunafu mila kamone kako nekali. Omukwano kenda kukula kukula chi. Na ye omusajia ya kukula mga taina chakwe gomba kukuvali ya kula. Obuzi bubo na. Oza kusanga msegi na kuna naganti. Hawabla namole eta na ye kandila mumamu. Kato mkwano kubate gulinya, kukenda kukawansi. Obuzubu wana makuli wamu. Abantu tebabela wa mtu wakubaba agalana. Abantu wabela wa mtu wakubaba yomu yegama nkuba. People don't love each other. They don't love each other. Kuli omu watu alio wa mtu, kubanga alindila wa taxi mtu sawaraga. But genuine love tedi wu. Ate, pasen. Kakati, watu kawate urokwari mbufumbo. Obufumbo bwina dimanzi zaabo ngo obufumbo ezamanyi kati newe sanga nti onga ngatamwagala Helena ali nehele ngatamwagala nero kwere ni yamu yamuyamba namalile kizibu kyekyoluna ku rumo bebiri ngakyekyoka abawe nasigala ate kati waliwo ekintu ngongori yibwa amalile kizibu kiga amaze asobola kwera ku kyaga ngatamwagala kati babira kwe bato kati oyo wafuru opportunity ate nomuletira nomukozi abamaze ate abamaze wato omukozi ono kati kirala ye time umanyi butwota afune time na munno you will never bond I know the biggest ekintu ekigatto omukwano guno ye time dobera na ye de mu bondinga olumu tekiba na kubungi bwa time kifa ku quality ya time dobade ne munno abantu kulemeddwa okwagala bannaffe n'okubalaga nti tubaagala naye n'omwagala otya nga tomwagala ye nga tomwagala genule nga tomwagala katona omulaga otya omukwano nti omwagala so abantu okwagala na kikulu waliwo wali agamba nti you can start to learn to love somebody osobola okuyinga okutandika okwagala omuntu manya abantu bakimanyi tinyinza okuja naye ntiyinza okutandika okwagala omuntu naye bwe mba ntandise okwagala omuntu naawe kolayo ebintu ebimpagula ebibusitinga nze okutandika okwagala naye bwe lwojja waka noyomba lwojja waka toliiwo lwojja waka toliiwo kakati ono ali wano atuddewo bwana mami ali watanadda emmere nayana anana kati ejeptawulo yiino Mami chi. Mami yanga nukumi. Ayo nate ya wakende. Ayo nate ya wakende. Ayo nate ya wakende. Ayo nate ya wakende. That happens to fe abachara. Mayinti omuchara ayinzo kwa gulo msaja. Just because ya gala revenge inga. Ku. Exi. Uwa bade nyo. Nagamba katiyande seo. Kamfune mako. No na wako leverage soka. Nemiko jangu mangu mangu. Amuase alumiori. Oja kutende vya TV tukoe. Katukomeo. As
fe actus wako. Muzadde munange, unonya somero dunji, ngali somesa bulungi atenga ne fees zisoboka. Katino kankwanjulire Njovu Junior School inasana wamala. Somero gaziddala ekiyamba omwana wo okutumbula ekitone kye wamu n'okubayigiriza ebyobulimi. Njovu Junior School.